Oh, we do the celebration. It's a jubilation. Thank you, Mr. DJ. Thank you. Olunaku lwa leero tuli Kansanga ku kifo ekimanyiddwa nga Fig Tree Restaurant. Tuli mu celebrating, we are jubilating the success gye twafuna mu bibuuzo byaffe ebya USCE 2017. Bolaba wano saawa eno bakampasa tebakyali ba high school. Am I right? Era tebakyabaliwanga ba boys and girls. They are now ladies and gentlemen, is it? Okay. Now ladies and gentlemen, tugenda kubeera nga tutambulira wamu ku mulamwa gwaffe. Tugenda kubeera na jja mirundi ebiri. Buli kanyomero tulina obunyomero bubiri obwakavuka mpaga. Buli kanyomero kagenda kubeera mu mulamwa gwa njawulo. Tugenda kwogera ku kikwatagana na bibuuzo ebyafulumye wiiki eno ebya senior 6 oba USCE results eza 2017 zafulumye. Then ekirala ekyasinze okunsanyusa nti ebibuuzo ebyakwatiddwa this time byakendeddemu. Ebibuuzo only 79 byokka bye byakwatiddwa. So mwebala HS obutatuswaza nga mukukusa ebigezo. This time round mwakozesa mitwe gyammwe. Then ndi musanyufu n'okubanga ennamba y'abayizi abalemereddwa okutuula ebibuuzo teyabadde nnyingi nga bwe kyali ku A-level, ku O-level. Here with me nina St. Teresa okuva e Buloba, mwekubireko mbugala ba St. Teresa. Mwakoze bulungi. Yasinze afunye mekayi 19. Okay, fe twafuna 32 eyasinge waffe. Then nina Top Times Chengera, big up on yourself. Mwekubireko mbugalo mwebalo performing obulungi. Gaba Mixed High School elisangibwa Igaba mwebalo performing obulungi. Then nga Kotade Kawala College Kawala, they also performed better. African Academy Kasanga T bali wano naffe to jubilate for the performances. Then Chitintale Progressive bali naffe wano Buterevu mwebalo performing bulungi nnyo. Ntegezeddwa Prosper High School nabo bali muko bajja bakoze bulungi. Yasinze yafunye 19, then abasigadde 18 17 yao nalabe ne kumawulire nga wa laptops n'ebirala. So mwebalo performing obulungi. Tugenda kwogera ku luzungu. Okay, oluzungu lwalemesezza bali abasigaddeyo abatazi wano ku jubilatinga okubeera nga ba performing bulungi sciences okusinziira ku Daniel Odongo ngono esaba wandiisi wa UNEB bwatyo yakutegeezezza era nitusalawo twogere ku ki ekireetera abayizi okulemererwa oluzungu ku lupapula wali nga batuuse ku lupapula. Yet mu mbeera za bulijjo abayizi naddala aba HS mwe musinga okwogera oluzungu. Then tulina n'omulamu omulala gukwatagana ku nnamba etula HS. Bw'otunuulira omwaka guno nga abayizi babadde mu mitwalo 14 abafulumye senior 4, ojja kutunuulira myaka ebiri mu maaso nga kwabo emitwalo 14 omitwalo 6 oba 5 be batudde HSC. Olowooza mbeera kibaviirako kubanga tebaddayo kusoma HSC. Debe tugenda kubeera nga tubyogerako. My name is Fantasy WCD enteekamu amajja. We twogera abasanyufu nnyo ku lw'amasomero aga performance obulungi era bagenda kubeera nga abawa ebitabo ebibayambako bw'otunula waliwo ebiri bulungi nnyo omuli ebya arts ebya sciences ebibayambako ku performing obulungi mu luzungu dictionary weziri bagenda kuzibasimba mwongere okusoma oluzungu olwo mu lukenkuke era balina ne bursaries masomero ag'enjawulo atannaba kudda kusomero olw'ebisale bya fees beekwate. Just kuba ku namba eyo gyolaba ku screen yo obagambe netaaga bursary bajja kubuulira ebisingawo. Here with me is the director herself Dr. Ndiwalana Christine mukubireko mu bugalo bw'amaanyi. Then nina Ronald akolerwa akwasaganya ensonga z'abavubuka mu kitongole ekyo. Oli eyo oli muvubuka kavubuka akuwaga olemereddwa okudda ku HS omwami ono yakwasaganya ensonga ezo. Anyways, tugenda kutandika okwogera ku mulamwa gw'olunaku lwaleero. Katutandike n'ogw'abayizi abalemerera okudda ku HS. Lwaki enamba esalika enamba etula ebibuuzo bya senior 6 esalika every time. Mu bufunze ngenda kutandika ne St. Teresa okuva e Buloba nga waliyo Juma yagenda okubakiikirira ku mulamwa ogwo era akazindaalo nsaba kamukwasibwe. Manya Mukabazi Juma ngava ku St. Teresa SS. Just
11 miles along Mityana Road bwetisangibwa essomero lyaffe eryo nga twakoze bulungi era eyamuyizi yasinze alina obubonero 19 ng'era yenze kennyini kamwakoogera. Ejuma yennyini. Ensonga esooka nze gye ndabira ddala be baana abatula elevo okutiisa bannaabwe abali mu kiraasi eza wansi ne babagamba elevo nzibu naye nga amazima gali nti elevo si nzibu kasi soba ng'otaddemu amaanyi osobola okukikola nga nze bwe nakikoze. Ensonga ey'okubiri n'omuzadde oyinza olaba ddala nga fiizi wakati tezikola ki nga teziriiwo kati mu ngeri yonna yonna omuyizi aba alina tulawako oba n'agenda mu institutions endala. Ensonga ey'okusatu nje zendaba ne institution ezeyongedde kuba omuzadde kasita omala okukola ebibuuzo ebya senior four ne biggwa omuzadde agamba kati okuddeyo ate ku elevo lwaki tosalirako wano n'ogenda oba mu bwamakanika oba n'ogenda n'oyiga ebintu ebirala ebyemikono bwe bityo byonna bisalisa abaana omuwendo gw'abaana gweyongera mu masomero okusoma elevo. Tuyanza nnyo tuyanzeege Juma webala okuperforminga obulungi ennyo n'obutaswaza St. Teresa. Amanya gange nze Bukenya Rahim nga mbadde nsomera ku Top Times High School Echengera nafunye 15 points. Oh, that's nice. Thank you. Ngenda kuteesa ku mulama lwaki abaana abakola A-level bakendeera. Firstly, abayizi twesaasira. Omwana olumala otuula senior 4 bw'alaba ku A-level syllabus yaffe of course nene naye omwana agamba ebintu ebyo sijja sobola bisoma ne yeesaasira kuba tukkiriza coverage yaffe nene syllabus nene bw'oteesaasira n'omanya nti you have to go to school osobola obbiyita naffe twabiyise okubajjukizaamu naffe omwana waffe yasinze okukola yafunye 20 points however much tali wano naffe. Okay. Njawulo ki eriwo wakati w'omuyizi akomye mu senior 4 n'atudde senior 6? Difference nene mu A-level tulina general paper. Mu general paper tusoma general knowledge. Really omuntu atusoma general paper abeera different from omuntu atasomye general paper. Webale nnyo bali ddala Rahim oyo avudde ku Top Times High School Kyengera. Gaba mixed bulijjo mutulaba nga tukolagana nabo era n'amazzi Kimbugwe mubitegefu okutubuulira lwaki alowooza enamba y'abayizi egenda ku HSC esalika buli kiseera. Thank you. Erinnya nze Kimbugwe n'amazzi Angela era nga yasinze kugaba mix yafunye points 19 nze nafunye points 14 nga nabadde akola mmere. Ensonga lwaki abaana abagenda ku A-level bakendedde esookera ddala abaana abo abasinga tebalina that inspiration kweyongerayo mu A-level ajja kulowooza gino emyaka ebiri is just a wastage of time. So singa aba yeeyongeddeyo aba asobola okufuna ebirungi ebisinganeko ebyo byagenda okufuna ng'akomye mu senior 4. Abaana abasinga bazadde baabwe balemererwa okufuna ssente ezibongerayo. Abaana bayinza okuba abangi, omuzadde ayinza okuba talina ssente zimala oba omulimu gwabuze, so kijja kuleetera oyo omwana okukoma mu senior 4. Ensonga yange ey'okusatu abaana abasinga bafuna ebizibu mu senior 4 kangambe nga okufuna embuto ebintu ebyefaananyizaako ng'ebyo. Tuyanza oyo n'amazzi ava ku Gaba Mixed High School era Debra yalina akazindaala ako kisakye tubuulire kikyalowooza ku mulamwa gw'olunaku lwaleero. Amanya gange wanta kisakye Deborah nga mbadde nsomera Kawala College School abakoze obulungi ennyo kubanga yasinze yafunye 18 points. Omulamwa gwa leero nze nafunye 12 nadde nkola lead. Omulamwa gwa leero okubanga abaana tebeyongerayo ku HSC ensonga esinga nze gye ndaba bannange nammwe mulaba ggwanga lya leero these days abazadde abakazi be baweerera abaana ayinza okubanga alina abaana bangi n'agamba mu abato musome abakulu nammwe musome kati natwiseera omwana wamala senior 4 n'agamba kati mukwano wa 4 ogira otuula kati mu abato nammwe musome abakazi abasinga. Okay. Ensonga ey'okubiri bannaye mbabuulire abazadde abasinga bennyini bye bagamba abaana nkubuulire koma wano bannanga mbeegayiridde abazadde abali eyo abaana mubaleke nze kankubuulire abaana abamu bagamba nze ayinza okuba nga akoze mu senior 4 first grade n'omulemesa ogw'omukisa ogw'ogenda okusoma muleke osanga eggwanga linamuweerera. Mwesonyiwe. Okay, katuveeyo ku Kawala College tugere ku African Academy Kasangati. Amanya agange mpitibwa Waswa Mudashi
era nga mbadde nsomera ku African Academy Kasanga tidoza mwena mutegeerayo. Nze nakola PCM sebo ndi musayansa atuukiridde sikwesimbako nofuna meka mu nafuna PCM 15 sebo 15 ensonga esooka nti abazadde abamu babeera ne kaalu akangambe nga musawo kati omwana we n'amwaliriza ali ku senior fu nga ayagala akole amasomo ago aga sciences agayinza omuwa kombine emutwala eri okukola ki okola kaalu yeemu kati omwana bw'atasobola kikola omuzadde ekimwaliza ogamba tewakikola tosobola kati ye muli n'afunamu ekinaga nedda ono ayiddako ayinza okuba nga asobola okukola ki okikola gwe tuula n'amutuuza ensonga ey'okubiri ekwatagana ku baana bano nti abaana baba bagenze mu vakasini yafu bingi nnyo bye basangayo ng'okukola okuyiya bafuna nnyo amagye amangi kati oluyiya amagye ago afunamu ekitima kyega nenzirayo kyosoma nga asobola ofuna ssente kati n'afundikira nga biri abirese n'akola zino kyokka zitasobola singa aba yeeyongeddeyo kituufu webale nnyo Dashiru ensonga z'otuwadde kanfune Douglas okuva ku Kitintale Progressive. Douglas wayise otya? Neyanziza amanya nze Kayanja Douglas badde nsomera Progressive SS Kitintale mbadde nkola gear geography entrepreneurship art stroke ICT nafunye points 17 engeri gy'osaze weight mbadde mmanyi badde ku PCM ndatasewo anyway twongereyo ngenda kwogera ku mulamwa gwa leero lwaki abaana mu A-level bakendedde ng'omuntu asomyeko GP ensonga zange ziwera kyova olaba nziwandiise nga njagala abazadde abali abatulaba ku TV n'abaana abalala njagala banyonyole bulungi bategeere olina eddakiika 2 kituufu ensonga esokera ddala bwe waavu waliwo abazadde abatasobola kusasula school fees ate ebisale bya A-level bisinga ku ebyo bya O-level kyova olaba abazadde balemereddwa. Ensonga ey'okubiri amasomero agasinga osanga nti galina O-level tegalina A-level kati ku lwekyo omwana asoma n'akoma mu O-level nga tasobodde kweyongerayo mu A-level. Then n'ekirala ebintu bye bakozesa mu A-level bya bbeeyi kusinga ku ebyo bwe bakozesa ku O-level. What do you mean ebintu bya ku lwekyo osanga mu A-level nga nze abadde akola art oba weetaaga kugula materials oba olina kugula ebintu bwebityo nga ekitali ku O-level so ku lwekyo abaana abamu tebasobodde. Nzikiriza nkukomye wano olw'obufunda lw'obudde. Ladies and gentlemen, amasomero bwe gatyo bwe tuli nago tuli mu kkubaganya tuba tubadde mu kkubaganya birowoozo ku mulamwa ogw'ensonga lwaki abayizi baisala omuwendo gwabwe abalinnya ku HSC. Ensonga ziwulidde bulungi nnyo okusinziira ku nsonga ezo ezoogeddwa. Ronald akolera okuva mu WHCD alinange wano ku high table alina view ku mulamwa ogwo gwe twogerako olunaku olwaleero oba mu kanyomero kano ogwa enamba esalika ku HSC. Bwe wava mu senior fu ng'ogenda ku HSC olina obuzibu bwewatunuulira ng'ogenda ku HSC? Nze akolebwa Ronald ndi wa kitongole kya WHCD. Bingi factors zibeerawo nnyingi lwaki enamba ejja ekendeera. Bw'otunuulira wano mu Kampala abamu bagenda kale beeyongerayo naye ate mu byalo enamba yeeyongerera ddala okubeera wansi. Ensonga abamu baajogeddeko abaana b'omu kyalo nnaku zino bafuna nnyo embuto nga bato n'abalenzi bawasa okiraba n'abavunaanyizibwa abazadde abamu tebannaba kuba kutuukagana na mbeera eriwo nti omwana alina okweyongerayo bw'amusomesa n'amutuusa ku senior fu alowooza buli kimu kikoze kiwedde omwana ate nga yeetaaga okwongerayo. Amasomero kati nga mu byalo ebyalo ebimu ebiri ewala essomero weesanga nga gakoma ku senior fu okufuna erina senior 6 oba HS nga liri walako ate ng'oluusi omuzadde talina ssente za kisulo ng'omwana tajja kusobola kutambula ne weekanga ng'omwana asubiddwa omukisa okweyongerayo. Kankomya Ronald obudde bulabika nga bunfunzeeko gwe omuzadde yalemereddwa bw'atyo okutwala omwana ku HSC because tolina school fees oli mu mukotoggera ekyokukola kyangu nnyo leka kukotoggera mwana oyo kubanga ajja kwejjusa ng'akuze mutwale ku WHCD kuba ku nnamba eyo gy'olaba ku screen yo omwana oyo bamutwale mu ssomero asome. Tugenda kuwumulamuko naye bwe tukoma mu kanyomero ak'okubiri tweyongeddwako
tubeerako bannaffe okuva ku Royal College erisangibwa Kasaayi Mukono, nabo tujja kubeera nabo nga twogera ku mulamwa okw'ensonga lwaki oluzungu lubatawaanya mu bibuuzo ebyakamalirizo ne lubatuletera n'okubeera nga mugwa ebigezo ebyakamalirizo. My name is Fantasy Lorenzo Lwakabiro ku TV, kambalabe nkanyomero akaddako.